Ebbaluwa eyokubiri Paulo gye yawandiikira Timoteo. Timoteo eyokubiri essuula emu. Nze Paulo, Katonda gwe yasiima okuba omutume wa Kristo Yesu n'okutegeeza abantu ebifa ku bulamu obwatusuubizibwa bwe tufunira mu Kristo Yesu, mpandiikira gwe omwana wange omwagalwa Timoteo. Katonda Kitaffe ne Yesu Kristo Mukama waffe bakukwatirwe ekisa, bakusaasire era bakuwe emirembe. Nebaza Katonda gw'empeereza mu mwoyo omulungi nga bajjajjanga bwe baakola. Bulijjo mwebaza bwe nkujjukira nga mwegayirira emisana n'ekiro. Bwe nzijjukira amaziga ge wakaaba, neegomba okukulaba ndyoke nzijjula essanyu. Nzijjukira okukkiriza kw'okw'amazima era ne jjajjaawo Looyi ne nnyoko ewuniike kwe balina, era kaakati nkakasa nti naawe okulina. Kyenva nkujjukiza okuseesanga omuliro ogw'ekirabo ekiri mu ggwe, Katonda kye yakuwa bwe nakussaako emikono gyange. Mwoyo Katonda gwe yatuwa tatufuula bati, wabula atujjuza amaanyi n'okwagala n'okwegenderezanga. N'olwekyo tokwatibwanga nsonyi okwogera ku bya Mukama waffe wadde kunze omusibe we, wabula naawe bonaabona olw'amawulire amalungi ng'oyambibwa amaanyi ga Katonda eyatulokola n'atuyita tube babe. Ekyo yakikola nga tasinziira ku ebyo bye twakola, wabula ng'asinziira ku kuteesa kwe ne ku kisa kye kye yatukwatirwa ng'ayita mu Yesu Kristo okuva edda n'edda lyonna. Kaakano ekisa ekyo kitegeereddwa mu kulabika kw'omulokozi waffe Kristo Yesu eyajjawo okufa n'aleeta obulamu obutaggwaawo ng'ayita mu mawulire amalungi. Katonda yannonda ntegeeza abantu amawulire amalungi ng'omutume we era omuyigiriza, era kyenva mbonaabona bwityo. Kyokka sikwatibwa nsonyi kubanga mmanyi gwe nakkiriza, era nkakasa nti ayinza okukuuma ekyo kye namuteresa okutuusa ku lunaku luli. Gobereranga ebigambo eby'amazima bye wawulira njogera, era nywereranga mu kukkiriza ne mu kwagala bye tulina nga tuli mu Kristo Yesu. Ekirungi eky'omuwendo kye wateresebwa kikuumenga ng'oyambibwa Mwoyo Mutuukirivu abeera mu ffe. Omanyi nti ab'omu Asiya bonna banjabulira. Mu abo mwe muli Fugero ne Erumogene. Mukama akwatirwe ekisa ab'omu maka ga Onesiforo, kubanga yambeesabeesa emirundi mingi era teyakwatibwa nsonyi olw'okubanga ndi musibe. Bwe yatuuka e Roma yafuba nnyo okunnoonya era n'anzuula. Bw'alituuka mu maaso ga Mukama ku lunaku luli, Mukama amukwatirwe ekisa. Era gwe omanyi bulungi nnyo byonna bye yakola mu Efeso. Timoteo eyokubiri essuula bbiri. Kale mwana wange, nyweranga oyambibwa amaanyi Kristo Yesu gatuwa. Ebyo bye wawuliranga njogera mu maaso g'abajulirwa abangi, biyigirizenga abantu abeesigwa abalisobola okubiyigiriza abalala. Naawe bonaabona ng'omuserikale omulungi wa Kristo Yesu. Tewali muserikale ali ku lutalo eyeeyingiza mu mitawaana egy'abantu aba bulijjo, kubanga ekiba kimuli ku mutima kwe kusanyusa oyo yamuwandiika okuba omuserikale. Oyo yeetaba mu mizannyo gy'empaka taweebwangule ya buwanguzi bw'atagoberera biragiro. Omulimi yategana asaanira okusooka okufuna ku bibala. Lowooza ku kye ŋŋamba, Mukama ajja kukuwa okutegeera byonna. Jjukira nti Yesu Kristo omuzzukulu wa Dawudi yazuukira ng'amawulire amalungi ge ntegeeza abantu bwe gagamba. Olw'amawulire ago amalungi kyenva mbonaabona ne nsibibwa ng'omukozi w'ebibi. Naye ekigambo kya Katonda tekisibiddwa. Kyenva ngumira byonna olw'abalondemu ba Katonda balyoke bafune okulokolebwa n'ekitiibwa ekitaggwaawo ebiri mu Yesu Kristo. Ekigambo kino kya mazima ekigamba nti obanga twafiira wamu naye era tulibeera balamu wamu naye. Bwe tugumiikiriza wamu naye era tulifugira wamu naye. Bwe tumwegaana era naye alitwegaana. Bwe tutaba beesigwa ye aba mwesigwa, kubanga tayinza kwewakanya. Ebyo bijjukizenga abantu bo ng'oba kuwutirira mu maaso ga Katonda, beewalenga okuwakana ebitaliimu omugaso okwonoona abo abawuliriza. Kubanga okusiimibwa Katonda ng'oli mukozi akola ebitakuswaza, era yigirizanga bulungi ekigambo eky'amazima. Weewalenga ebigambo ebitassaamu Katonda kitiibwa era ebitaliimu nsa, kubanga abantu bibongera bwongezi kunyooma Katonda. Era ebigambo byabwe biriryanga kookolo. Mu abo mwe muli Yimenaayo ne Fireeto abaakyama ne bava ku mazima nga bagamba nti okuzuukira kwabaawo dda, era waliwo abamu be boonoonedde okukkiriza kwabwe. Kyokka omusingi Katonda gwe yateekawo mugumu.
era guliko akabonero by'ebigambo ebigamba nti Mukama amanyi ababe era nti buli ayatula erinnya lya Mukama ave mu bibi. Mu nyumba ennene temubamu bintu bya zaabu na bya feeza byokka, naye mubamu n'ebyemiti era n'ebyebbumba. Ebimu bikozesebwa emirimu egy'ekitiibwa n'ebirala ekitali gya kitiibwa. Buli eyeewala ebibi ebyo byonna y'anaabanga ekintu eky'ekitiibwa ekitukuziddwa ekisaanira buli mulimu omulungi. N'olwekyo weewalenga okwegomba okubi okw'ekivubuka, ogobererenga obutuukirivu, okukkiriza, okwagalana era n'emirembe ng'oli wamu n'abo abeegayirira Mukama. Weewalenga empaka ez'obusirusiru ezitali mu magezi, kubanga omanyi nti zivaamu ennyombo. Omuweereza wa Mukama tasaana kuyomba, wabula okuba ow'ekisa eri buli muntu n'okuba omuyigiriza omulungi agumiikiriza era ng'aluŋŋamya n'obwetowaze abo abamuwakanya. Osanga Katonda abawa okwenenya ne bamanya amazima ne bava mu mutego gwa Setaani gw'abakwasisizza abakozesa by'ayagala. Timoteo eyokubiri esura 3. Kale manya kino nti munnaku ez'oluvannyuma walubaawo ebiseera ebyakabi, kubanga abantu balibanga beefaako bokka, nga balulunkanira ebyokufuna, nga beenyumiriza, nga beepanka, nga bavvoola era nga tebawulira babazaala. Baliba tebeebaza, nga tebafa ku bya Katonda, nga tebaagalana era nga tebatabagana, nga bawaayiriza, nga tebeegendereza, nga bakambwe, nga tebaagala birungi. Balibanga bankwe, nga bakakanyavu, nga beegulumiza, nga baagala amasanyu okusinga bwe baagala Katonda, nga kungulu balabika ng'abassaamu eddiini ekitiibwa so nga tebakkiriza maanyi gaayo. Abantu abo beewalenga. Mu abo mulimu abasensera mu mayumba ne bawamba abakazi abasirusiru abajjudde ebibi era abatwalibwa okwegomba okubi okwa buli ngeri, abayiga bulijjo naye ne batayinziza ddala kutegeera mazima. Balinga yenne ne yambure abawakanya Musa, ne bano bwe batyo bawakanya amazima. Be bantu abaayonooneka amagezi abatakyalina kukkiriza kutuufu, naye tebalina gye balaga, kubanga obusirusiru bwabwe bujja kumanyibwa abantu bonna ng'obwa yenne neyambure bwe bwamanyibwa. Naye ggwe wagoberera okuyigiriza kwange n'empisa zange ne kyenduubirira, era wagoberera okukkiriza kwange n'okwagala kwange, era omanyi nga bwe nagumira okuyigganyizibwa n'okubonyaabonyezebwa ebyantuukako mu Antiyokiya, mu Ikoniyo ne mu Lisitura. Ddala nayiganyizibwa nnyo, kyokka Mukama yamponya mu byonna. Era bonna abaagala okuba mu bulamu obussaamu Katonda ekitiibwa nga bali mu Kristo Yesu baakuyigganyizibwanga. Naye abantu ababi n'abalimba baliyongera okuba ababi ne babuzaabuza abalala era nabo ne babuzibwabuzibwa. Naye ggwe nywererangamu ebyo bye wayiga era n'obikkiririza ddala ng'omanyi abaabikuyigiriza. Okuva mu buto obwo wamanya ebyawandiikibwa ebitukuvu ebiyinza okukugeziwaza n'olokolebwa olw'okukkiriza Kristo Yesu. Ebyawandiikibwa byonna ebitukuvu Katonda ye yabiruŋŋamya era bigassa mu kuyigiriza, mu kunenya, mu kuluŋŋamya ne mu kugonjola omuntu akolenga ebituufu. Omuntu wa Katonda alyoka abe ng'atuukiridde ng'alina byonna ebyetaagibwa okukola buli mulimu omulungi. Timoteo eyokubiri esuula 4. Kukuutirira mu maaso ga Katonda ne Kristo Yesu alisalira abalamu n'abafa omusango, era nkukuutira olw'okujja kwe n'olw'obwakabaka bwe, tegeezanga abantu ekigambo kya Katonda ng'onyiikira okukiyigirizanga mu biseera ebirungi n'ebitali birungi. Nenyanga, kangavvulanga era buuliriranga abantu ng'oli mugumiikiriza. Ekiseera kijja abantu lubaligaana okuwulira enjigiriza ey'amazima, era olw'okugoberera okwegomba kwabwe baliyekuŋŋaanyiza abayigiriza ababayigiriza ebyo bye baagala. Baligaana okuwuliriza eby'amazima ne bagoberera enfumo obufumu. Naye ggwe beeranga mwetegefu bulijjo, gumiranga okubonyaabonyezebwa, okolenga omulimu ogw'okutegeeza abantu amawulire amalungi, otuukirize omulimu gwe waweebwa. Nze ndi kumpi okutambirwa. Ekiseera kyange eky'okuva ku nsi kituuse. Nwanye bulungi, maliriza olugendo lwange, nkuumye okukkiriza kwange. Kye nsigazza kwe kufuna engule ey'obutuukirivu Mukama omulamuzi omwenkanya gy'alimpeera ku lunaku luli. Taligiwa nze nzekka, naye aligiwa n'abo bonna abeegomba okujja kwe. Fuba okujja amangu gye ndi, kubanga Dema yandekawo ng'ayagala eby'oku nsi kuno n'agenda e Tesalonika.
Kreske yagenda Galatia, Netito naagenda Dalumatia. Luka yeka yali nange. Jayo Mariko omulete kubanga anyamba nnyo ku mulimu. Tukiko namutuma mu Efeso. Bobango jja ondeteranga koti yange jennaleka etrowa ewa Kalipo. Ondeteranga n'ebitabo naddala ebyo byamaliba. Alexander omuwesi w'ebikomo yankola bubi nnyo. Mukama ali musasula olw'ebyo bye yakola. Nawe mwekuume kubanga yawakanya nnyo ebigambo byaffe. Mu kuwoza kwange okwasooka tewali n'omu yannyamba, bonna banjabulira. Nsaba Katonda ekyo kireme kubavunaanibwa. Naye Mukama yabeera nange nampa amaanyi ne nsobola okutegeereza ddala ab'amawanga amalala bonna ekigambo kya Katonda ne bakiwulira. Bw'atyo n'anzigya mu kamwa k'empologoma. Era Mukama anamponyanga mu buli kabi era alintuusa mirembe mu bwakabaka bwo obw'omu ggulu. Mukama oyo aweebwenga ekitiibwa emirembe n'emirembe. Amina. Lamusa Priska ne Aquila nabo mu maka ga Onesiforo. Erasto yasigala mu Korinto, ate Trofimo namuleka mu Mireto nga mulwadde. Fuba nnyo ojjenga ekiseera eky'obutiti tekinnatuuka. Eubulo ne Pudente ne Lino ne Claudio awamu n'abooluganda bonna bakulamusizza. Mukama abeere naawe era akukwatirwe ekisa.